Endobeso. Endobeso. Mukuru mkwaya? Wanji sebo. Yebaleko? Kale sebo. Eee. Yebaleko sebo. Kale, ebya fe wabivuddeko obo uchabiliko? Ebiliwa. Eee? Ebiliwa. Ate guwampereza message nze Mukunja wa BTFM Mundobeso. Eee. Eee. Kakati ya bintu ebyo. Hmm. Bintu ebyo ansobede nze. Ate bie biliwa ebi kusobede. Aba antupa agarobi uli la bichi. Ndolo na kuwereza message. Ie sebo. Munange, tata, ansobeda, ngobeso omukazi. Omukazi amukugo bia ntichichi. Omukazi amungo bia, omukazi mubisimanyo, omukazi mwenzi, omukazi warigambu, kugasite gira. Aha. Na ye, amazi mama tufu, simanyi, mvanga tata, wajia yeno. Hmm. Wajia okunda bako, sila banti no, bafu na mogu takanya. Mogu gira munga abantu. Nye simanyi luacha ngamanti omukazi nkolechi, omukazi mwenzi, mungobe. Kakati gwe botula na ye, anti hizo kuba gwe tosobola kutula na ye. Botula na ye ne muogera ya gamba chi. Zewe ntula na ye. Hmm. Ne tuogera ngamba nguo mukazi, walabo mukazi. Chainechi intu chae kainechi duchi ya tulete na maka, mfamire. Hmm. Era simutufu, simutufu kubera na ye. Chintu chie cho, ikiza chichi cha gamba. Ewe intu vya mzei, agamba nguo mukazi, ainechi sirani. Igendo kutambu ida kunze, kitambu ida kubana. Mtige chini mufamire. Taline chisirani. Eee. Manyeri sori omukuru awadugala wewala ba. Sikati simanyi. Simanyi. Gwe chisirani echi walio chirabieko. Echisirani echi walio chirabieko mukazi wo. Sina chisirani kenarinda bimbazi. Mukazi mbazi na ebaka. Mubera kumpi ne tata wo. Tata vera walako. Ajabu zikunda bako. Hmm. Kuvera buwabaze. Sila baonti ndo bafuna mogu takanya. Ndaba vanyumianga abana. Mchala we ya ani erinya? Ya mchala mzee ya manyi ya singa kumanya ya mama boy. Eee, mzee ya singa kumanya ya mama boy. Eee, ya singa kumanya ya mama boy. Okay, kakati ene simu jiwampereza yani? Eee, simu jinakuereza ya tata. Eee, oyagala tulobese tata hu? Eee, jagala hini kukana uwo manyi. Atubuli lirwacha kugobaganyi soo? Eee, ambuli lirwachi. Omukazi ayagala omugoba nze kenyini iraba omutawana kakati nze ngenda kola Endobeso yange mucha ankala nani tata wo tabuyo bera ko kusimu tovako kali se ala Silvia Wandi sebo. Kakati. Eh. Nze Mukunja wa BTFM wano. Sebo. Njakala okozese obuyayo wechitale nyo. Eh. Waliwo omuvubuka wano. Eh. Agamba tata wa mugamba agobe mukazi we. Mm. Naye mukugoba mukazi we tamubulira lwaki amugoba. Mm. Kati ayagala kumanya chichi ekiri wakati yao. Mm. Kubanga buli balabagana amugoba. Eh. Kakati ye mama boy. Mm. Kati mbade njagala kubanga manyi goli nengeri jo soburo kuogera muno musajjono. Mm. Ne tumujja muchi? Amazima. Mm. Onachi sobola? Ngachi sobola. Okay. Kakati bera ko ulire esimu webe vuga oja kubo jiulira. Mm. Gwoyogere na ye mungeri yo bawo ye mukwaya. Mm. Kali bera ko. Hello. Hello. Your turn, no sir. No, you never. So your turn, no. No, this is my boy. Mama boy? Mkuse mama boy. Mkuse lwachi angoba. Mwene angoba danyambutu fambonya avonya simani lwachi. Mkuse ya kugoba? Iye.
banayo omwana oyo kyokka bannange simanyina kumanya na kyakkola mukweyalwa kyangu ba mutuufu omwana oyo ambonyaabonya nze simanyi kye ngenda kukola atagobera ki bannange oba mukwayo omwana oyo nze simanyi lwakyangu ba kiki mwina obuzibu mwina obuzibu ate nze nyina buzibu ki naye sina buzibu bwe nina naye simanyi lwakyangu ba waayo ba bannange omwana oyo yabaki omwana mwenzi sebazadde bete tuli mubenzi naye omwana oyo ba yabaki omwana mwenzi alinganga ki bannange simanyi nakumala kyenaakolera mukwaya bwaba kugoba vaawo muviire ate muviire endagewo muviire nze nja kukufunira we nkuteeka nkupangisize ennyumba obeeraawo ntuufu nga simanyi kati olwo muviire buviizi nze ojje nfune kuba sente zirina kupangisiza ennyumba obeeraawo kati ati tumukolere ki okijjuke ojjukira bulungi nnyo ensonga yaffe eri gye nakunyumizaamu bwaba kubonyaabonya muviire jangu nkuteeke munkufunira ennyumba nkuteekaawo kugulira ebintu mbikuteeremu kuliro omwana oyo bannange simanyi nakumanya mukwala kiseeyita bannange bannange simanyi vamakaago jangu nkufunirwe nkuteeka omwana oyo omwana mwenzi bannange simanyi mukwayo oba obwenzi yabujjawa ekisooka eddala nze ne nnyina kituli benzi oba omwana obwenzi yabukoppa ludda wa bannange simanyi nakumanya mulime kudda mukubonaabona na mwana oyo nze bannange mukwaya yannema omwana agenda nakusiigira bwereere obulwadde kale bo mwana wabandi bootafaana bootyo ngo ngovaawo lwa mwana wange oyo mukwaya mutuufu simanyi kyakukola sijja kukkiriza bintu ebyo mukwaya kukola bintu ebyo ye kaakati siganye ogenda kunfunirawo nteeka naye mbutu mwana amanya gogenda mugamba nte sigenda mugamba naye mbutuufu ayinza okitegeera okimanyi tasobola kukitegeera mpozi nga gwe omugambye gwe kyoba olina okukola olina kukuuma bukuumi kyama kyo n'okiteeka ku mutima bebe ayinza okitegeera tasobola tasobola mpozi nga gwe omugambye nti naye mbutuufu gwe totya buko kyokka mbadde wa mutabani wo ate era gwe era nzize ewuwo ebyo tobifaako nze oyo mukwaya gwolaba mwana mujjana nnyina nnyina wano nagenda okuwasa nnyina ng'oleeta ayina mukwaya lwakuba nti nno mukwaya nze mukuziza ekyo ekyobuko tokifaako tekitebuyinza kutukwata kubanga mukwaya si mwana wange mutuufu bannange nze mtidde tutya tobaako nakyo otya kuba senga mukwaya abadde nti mwana wange wantungwe zange gwe kyoba okola gwe jangu nze mukwaya siina sibimanyi nabimanya ebya mukwaya kuba nze yajja buzina nnyina nabeera wane wange ebintu bwe bityo bwe bityo nambadde nkyagala okubeera ne mukwaya kati obadde onoobalira ki ekimanyi ti nookyamwagala saagala kuddamu ku nga bintu ebyo bwobanga okimanyi ti nookyayagala mukwaya ha ngudde kamotoka kali mukwesa ugunda simanyi oba singa bizobazi nkyamu zifunye mu ssooko oba mulimu ejjaddu mukola ki mumotoka laba omusajja wuli afubutuse gwekomawo kati gwenyabo engeriyo kajja ogenda okumpona ng'oluvudde ku ntobo ono omuvubuka musinkanye muti mbadde ndiko ono omuvubuka nankubira essimu nakugamba ki naŋŋamba apakinze wali nga ku geeti ewaffe kogwe n'enzija kati bwozze n'okola ki naavuga emmotoka n'asimbula naavuga emmotoka nga tomanyi gyakutwala ne mugamba kati ontwalawo koye tugenda ku kafo akaliki akali seefu kunyumyamu bunyumya naawe ekitegeeza mbadde mwebase naye direct mbadde seebase naye direct layira aga katonda muggulu takikoze kati mbadde mukolaki just kankiyite nga bw'okola romancing kati njagala ombuulire ono omuvubuka yakusangawo okujja okwegomba nga tugenda kuziika eyo nanneesibako mubadde mulabagana oba nedda tulabagana ne mukolaki just ne tunyumya bwe tune nga seebakangako naye kakati njagala ombuulire amazima omusajja wenzijidde afubutusa emisinde abadde akolaki abadde anneebaseeko bw'ati atya bw'ati gwe ng'okolaki nga nzijeemu empale kati kirabika oyagala kunzanyisa bizanyisa onfudde kaana akato kadengera kutwala ku polisi direct yambala engozi tugende kasaawa zinjambala engozi tugende nange nkitya kati kikyotya oba mugenda tuteeka ku lediyo ye nga lwaki sikutwalayo obudde buno obugenze oganye n'okuva gy'oli kati fuluma emotoka tugende kutwale ku polisi kajja gwe nsaasira ŋŋambye fuluma tugende taata tugende ffenna wali otandisa ogenda ku nsonga nze nkulabemu mundeke aya basi